Nagamba Kumun TV okwatango bude Busega Film Productions zibane fokumira bakutuse zake chundwe chokubiri twakumikiriza mchaso katata yuko jowede sekata wa siraje filmu nera sanga lekendo jisubu enanga tugena maso nga tandi kidewa achari joli duka misinde chisache Jennifer mwana mwana kusikurini na tetu gena maso ni tandi kwe chifana nyumburamba ramba omano walo mumbe jamari ya mkusikurini tugena maso ni tandi kwa sanga lekendo jisubu ha na mumiru towo pistro mchare o mamo wempi mamo wasirapo entandi kwa na mwanje shifra entandi kabutandi si sanga lekendo jisubu ha tena te nyanzi ya haya mzei wa kazi sanga lo jisubu ya nanga tandi kabutandi si seka njako roberto kusikurini echari intandi kwela tugena maso na jemba shadi ya siraje tutandi kedanga sagara wakunyumirize mnyumiriza anati na kitende omuchara sagara umusubwe atende te na nyondo jeni mwana mwala sagara wakunyumirize mnyumiriza tutandika sanyo rose yenanyi nilugero ya uruwandika kulupapula mwana mwala sanyo rose muwandisi sekatawa siraje castingi wa hiyo tugena maso castingi wa filmu eno Uwundo brani ya kura graphics ni design nizo na zone za cinema mbramba na matutani kera tukena maso. Uwundo brani nise kata wa siraji ba director mechifana nyi iranga baji tendeka mungiri enja ulo bazanyi ashiraf. Na kuna kuchitanga la cha cinema. Echani tani kuwa uwundo brani na kuna kubia sound o muziki na kukomboza moduleyo. Na mumirito pista kisache Jennifer boba kwa gamba ba costumes ba gambaro. Songa se kata wa siraji na uwundo brani ba geza kubanga bidi tinga. Edabe editinga sinema eno sekata wa siraje ya mutendesi owokuntiko etandise eregenda maso mufilimu chije bali etandika na gai bajise the decision part 2 tana bichundu echasu katumaliza tata yeko jowide tulabe waje bigwera mchundu echokubiri bali bachamunyo nyoro omwana omwana oyo mujukira ojukira bulungi nyo omwana oyo beti gwentegeza kutegera Omuchana ali arudde okubira nga ategeza tata. Bage natuka akatinga tata atandise okweko jowera. Tata yaita musuru wale. Tata yaita musuru wale. Oyo mwana ndoze mikono jina abiri adala wano. Kuba omwana oyo omwana waffe. Za muzara nawe. Tata lwachi marayo. Yagwa kutaka. Nazirika nga amazo okubira nga yeko jowera. Yetani kwa sinema mbrambala mba the decision tu angara tunabe waje bigwero na kuru harino Wabudanga achari joli wande bado duka misinde tokini zokunyu mirize chundu chine chokubiri Na gamba Kumun TV ranga tuba mne mkensi buku ya bina Uganda waliku majestic prezi duka liba namba mne na malugu wakutano by Uganda build Uganda Bubu tujagara kuntiko Togula kina Uganda kutari security si utokio cha mga tuena lukusa Kuba kunoti musamnoti ya mkumi kumi Atano mutano lekendi ofune bisinga ukubana faba MK. Simuko eyebi na Uganda. Songa tumazole ingiri chari eri. Tudakenu. One mwana mwala. Eri omwagoro wa jowero. Mwana omaka kutuwa lengiro mwlezi. Ida mama guyagoba nga mazeno mbui samu mbi. Kati mkazu watu wakiza kwe iyo kuraba nga yezao. Yafuna yero mwlezi nga mwumanyi mune haba wala. Mwana eno mwala tainza kumaraga tulirao. Kwa chaba tonde lwa niba inakwani wwa. Alieno mutakambuza wale taze sente mbeka. Yo bado kolela wwa. Ani bade na jie kolele yo Kumun TV. Bade funa anga kazei. Ulida mbwa kazei. Mbunga na kumajango unyumia kazei yo. Yagala kuononeka. Aba bubu kaje balinga baino uruwe somo. Kati. Mutaka abuza mwana mwana jakula. Mugamba ina wakula mumidia. Na ya funa kazei. Agamba kadesi senti Ulio kwe soma Ulio kwe soma Mwana mwana alinda ulio mwami Chichagi zako Alimu kwe soma mwesomi Echata ni kedanga tugena Mwagala mufuna mkozi we Mufunze nga mwana mwana wakajaye yewe girako Bine yogan mbamuwa kazeyo Musente timuli Okusinzi na kufamile yaba nombo ina senti Mpiti rivuchoka banangi Andi sibye bina ate gambo ate bakuwo mulimu ate nkubuza okoze mmeka njagala okolenga sene go ewegerako Mbara bala mundo za jajja waffe yali omukubana abasajja basa basajja kabaka Bali biona bali Era bana babiranga mu mbiri ne bakabaka Uli lo kwesoma Uli lo kwesoma Abaye president katyali Uli lo kwesoma Kumbe mulimu abana abo bwana bataagala bintu modrongeyo
Jemu amaze nga asaze okujja kwagala muntu. Olusu baba ze babinga yagala kwagali. Niyo muyaye uno ali mukweso mba musime tata bwe bali to mukulembeza aliko. Je bali tachi konfira. Oli abo yesoma. Nira tshira amulimu obere omukozi ba. Mwana mwana biulira nenga tebimuyisiza bulungi. Jukira abanda bo bwala basinga abamu bambi bajanga bagala mukwano. Kari gubota ndike yonga atene jeyavu redi ulezi bacha kada na hili ya ruwa ina maja. Oja kweka nganga weo somye nebiyo talina. Panange. Kati agarambu ambuo mulimu. Bambu itadaga la smai kosenge ndo mwana mrezo nugutula boligino nemzi. Chitufu nyo. Bobo genda kumpo mulimu. Zesina busibu. Okay. Ambufunze. Tuwanga we mbala wala mundu. Kati kubawa we mbala wala mundu ba. Nga omwana abiwulira naye nga awulira bimukeesa bane abakwana mu igo kwana abaana ab'obuwala sikuva era otandika kwesoma bwoba omuwala omulabye nga kyekyo mubuulire bimuliko afazaali muwaana emimwa bwegiri egyensalika naye okuddawo ntandika okwesoma by'otalina wawulira omuyaye abaana ab'obuwala bajja nga oluusi munne yali stranded ayagala omuntu anaamuteeka mu lukundo nga nze na mutereza mchintu kakati omia atandi kate vya kwesoma mchifo muga amba maso gaina agende gwe tayogela na kuchamu kwanu na yali mkwere jambi ya senti sima inche chiko na kuwanga za sinze jewe agambi ya katani kete na jitu wafuti kati ya muga amba sinze uli boyfriend wa jewe za majia gange na gambi gabu jaja mubeira mpapa ulisawa omanyi boye mtu mubeira mubeira mpapa ulisawa katola aga wakankomeu naso kamara mwa kokunywa nenga uri ebigambo byo muya ebimukese okay to fire mkwano ngira kubiranga nkoma abuwe abuwe badu tibatiri dabuli kasera bazunga nga mizos sene tuzirina uri abyagambo atage na mukabu yonjo tanana kunywa zino zimara ombu azunga mugaga echata andika the decision twagara tumanyi waje bigwera evude manda fa babu sega films production nera sekata wa siraje Leba neze nkubulie mwana gwe. Nzo mukwano gwo maiko sigena musobola maiko mufu. Bana badawo mbo wayo nabya ugira sibitegeera choka ngami msajja wa buvunanyizwa. Kitoli nze muno mukwata pala sija kusobola basajja modrongeyo. Ne Yesu moko vaka gere mpaka kavili akasemba yoku mutwe. Ebe sigena kubisobola. Sija sobola msajja modrongeyo. Bobo sobola gwegenda yo mulabe neze mama sija bisobola ebi. Mukwano gwe yali amufunide ngamanyi mukazi watu afunye wakolachi wana imirira yesindi omazeno jana awe ngola yuko kubera nga naye wetaga kumaja ali wano mbwagabalira mu wano enkwana yabajega ofunye mwaka kadene okatambuliza kugamba ku mabega gensawo oyagala buli omwana bento ina mwaka kadde bebavubuka kubamu betulengera kati gwe nsinde mbaliriza mtya a mukwano go tankoledde bintu awoza agenda mukawu yonjo njogera ku bya sente tankoledde kwa gamba badawo nga yogera bitankolera ayizo kubiranga ina mu buzibu zo wandi sose no mulinda muko buzibu ki sente kizibu ki kya alina nga sa kimaliriza kuba sente zilina kati ya just signs of wellness so singa badenge ntendo shimwe kya kisi That was a minor case. Only na ba yaye. Mbeba de minor case. Kakati. Kugenda kwenye mwono. Ulira. Kufune list. Mwandike vizibu ya mwono na. Ulira uwe somo. Ulira. Mwazi wetole yiko. Kari awandike vizibu. Kati yari hawa kaya wakende wa kwa hate peni. Noru papala maguro. Oru papalo vechi na watekeme vizibu ya mwono na. Kwe ni goroza ndoza wetole yiko. Mugamba wandike buli kizibu kyalina goroza ebizibu ku nsibi gwayo olaba n'abagaga abazirina nga zitonyanga mooli ate be basinga okuba n'ebizibu ekyatandika nage bagisede decision era nagamba gwagala okwegatta kuba naffe aba Busega film production kuba kunoti 752 ana 3934 ojja kuba ofuna sekata wa siraja akutase otumbule talanta yo Mulira omuyaye sema mbwa aziteka ano kwa kiba era zibazi mu nyumi okubanga bikaseera aliisa liisa akamaliiso oba isa akamaaso
obanga alisaka amaso ku senti somune oluvanyuma tuvayo tudeeri mwana muwala gwe bali bagezaako kuteeka mu kintu buli wabeera jjukira olulenzi lwe luno munnange ojjukira ekitundu ekyasooka ye ne jjowero baali bulala ng'ewako omukwano gutonyanga mooli nebanee naawe bebi kyokka guyina oguyinda ogubi ani agambye nyindo ekitebe kya gaali kasaale ekyatandika mukazi wattu ajjukira omukwano gwe baalimu ne jjowero nengeri yamuza mama wa jjowero niamukoze eki mama yamwanukuza luyi mama teyali mwangu yagamba toddanga gwe musege gwe koye maka gange mama teyali mwangu byonna mukazi wattu abijjukira mukazi wattu abijjukira byonna ebyaliwo ng'alaba mutuufu yasibwa nnyo omukwano gwa jjowero tuba n'abantu n'omwagala ne mmala ne mwekyawa ne mbutuufu ye nga teyakukyawa buli wabeera abakulowooza abaali wano nga mukwano gwe gwesindi naawe jeni bamuyita nanyondo jeni mwana muwala oyo ate nga mwana mala sindi ekisa kye Jennifer ono aliwa namugamba olina okwagala Mike kubanga Mike sente azirina kumbe Mike ono avubuka siganya ayinza okubanga alina sente naye nga kumalala kwasitamye wuno avimba oluvimba bamuyita Douglas Mike Ssengendo oligendo ne muzi nze sinza kwagala basajja modulo ng'eyo omusajja neyensoma natandika n'okubeera nga akwisaamu amaaso kumbe boogera bino byonna n'omugezi wuno aliwa n'emabega aba akyayogera nga wuuyo azze nze saagala kumanya sindi naawe nga bw'omanya abaana b'obuwala baba n'emikwano n'oba n'emikwano gwo naye nga yakupangira agasajja agali agakola kyagalina ssente ogenda okulengera sindi yavaawo muvi neyeyongerayo sookudde eno ate mumaka gano ag'omukulu ebyatuukawo taata nga bamaze okubeera nga bamubuulira nti omwana agambibwa okuba ni ate yali amaze okufuuka mukazi wa mutabani we nga teyali amanyi ate baali bamaze omugamba nti omwana yamuzaala era taata mu kugwali mu kuzirika neyeekojowera teyasobola kubeera nga alutonda kati ono y'omu ku bakojja agambye okuba ndi yekojja wa Betty era nga yebanyina ba maama wa Betty bajja okubeera nga bakubagiza yona akolera wala olusabira mitala w'amayanja kale nazze agezaako okubeera nga abuulirira omuvubuka ono jjowero asobole okubeera munaye ng'anywera kuba kaakati ye musajja asigadde ewaka gw'alina okubeera ng'olabirira ewaka okuva taata lw'agenze manya gw'afuuse taata w'ewaka ate manya ekintu ky'okufa tekyewalika mukama katonda yakikwegamba yakitegekera nga kirina okubeera mu olina okuba omulamu ate nomala n'ovaawo naye waliwo abatuula awo n'agayaala n'alowooza buli kiseera ajja kubeera ku nsi wetuli naye nkya tugenda agezaako mubuulirira kwegamba ensi eno tugiryako makuula tobeera awo n'ogayaala kola kyokola ng'omanyiri woli leero nkya toliwo kale agezaako omugamba akumekuma abo ab'omuka kuba kati ye musajja asigadde taata okuva lw'agenze fenna fenna muneeri ekkubo naye nga kitalo nyo ekyamuzeeyi okubeera nga ayanguye okubanga atuva ku maaso so tudde eri mwana muwala Betty nagamba mwana muno bamuyita omumbejja Mariamu oba mumbejja Mariamu oligino ne muzi tumulayi mu firimu nyingi nnyo firimu nga The Maid n'endala nyingi kati okulengera omuwala yaleeta oyimujjukira gwe yalaba ekitundu ekyasooka yaleeta eddagala ng'ayagala ddi wamwana w'obuwala nga yali aleese lyakujja mu ttumbu kali yalaze ng'ayagala kulaba maama w'ewaka kumbe maama okuva taata lwe yali avuddewo maama yafunamu obuzibu n'agenda mu ddwaliro kataliiwo ono agezaako omugaani mbadde nzize mune nga njagala njogere n'omukyala oyo teyantegeera alazeewa ne maama nga bwemanyi mbadde nkunnyonnyola mamune kwegamba tiyandiganye kubeera nga tukola ekyo kyoyagala kuba leyali wamu nange jjukira bamutwale nti ajo omuwala ono nga baagala kubeera nga bakolaki bajjamu olubuto n'ono kati amutegeeza amugamba munenze ekyali kindeese be naye njagala okukuwa eddagala naye njagala okukuwa teryali lyakujja mu lubuto naye njali kuyambe kuba nalabanga weetaaga eddagala naddala abakyala ebibuto bawulira nnyo olubugumu bugumu olwo nga njali kuveemu nga saagala olugjemu lwakuba maama wo teyantegeera yantwala bubi nnyo
Kitegeze kigendwa kyono omuwale yalaganya tunda plastic. Tekyali kya kujja mwana mula lubuto. Wabula kyali kyakola ki? Kyakutereza mbera ya mwana mula. Kubanga ekigambo kujja mu lubuto, abamu bakirabanga ekyangu naye ate si kyangu. Tukyatandika butandisi ne the decision ekitundu ekyokubiri. Era nga Silver nga bijjo nga nze nkuhereza. Technical as usual. Nagazo naku mu TV lwa mukaga no Sunday okwatanga obudde sawa ziba 12 tubamu ne banafa ababulo ba technical bali mu kiwesanga wakava ku police bakafuna mu kusomesa emirimu gyonna egy'omutwe n'emirimu egy'emikono ku noti 752289 songa mu kensi buko ya bina Uganda bali ku Majestic Plaza eduka liba namba 8 omwaliro gwa kutano bijjewo kwa ku noti 75155 by Uganda build Uganda bubu kuntiko. Togula china Uganda nga tekuli security seal. Tocho chamu nga tuena lukusaru wacho. Egenda maso ni entandikwa. Ila tuwale egenda bakungu bazi. Nga bageza ako kwesa afisa. Nga bumbanye bintu byokufa. Muzei te yasobola duto onda. Kando wa itakabanga. Tule egenda mwana mrenzi Jowero. Bamu itaseka anjako Robert. Original name Z. Seka anjako Roberto. Hariwa nagezo wako kunyiganyigamu kawaji. E waka, e banga ligende de tata ya vau. Nenga mama, juki na hariwa geza wako kulabanga agataganya beti na mvubu kono Jowero. E nanga Jowero hita angana mwana mwana ya mkule bintu minji nyo juki na mchundu ya chaso kanamu ila ni mmele nga jimule etende. Kati amali wanarika waji agendo kulenge na mama ingi tone nga ha. Mama ya tuwaru mwano wovu wala musaluri na mugulido mugoye buno mutipa. Gane wama muwala mubi. Walayo soboro kudamu na umulava anga mbutufu. Chiboko sina chiboko na inga answanyi. Agenu lengena ni katunda wangi. Yono beti kwe manyi. Beti mama ya kuma wamu nyirize waka. Nenge chigendewa cha mama cha yagara. Ayagara venga. Mutabanyi wafuno kwa agara mumuana muwarono. Nolala manichi. Mama linda ko. Mama biyao kubeti. Mama mpitia kubeti yonjagara mutu. Ya yangu ila honga ulira maduga muta. Nuno siye beti gwemanyi chine echi wala angati njiri debulala. Ya uli langa ina uli omurugube gwemanyi omurugube ngolabi echi ndu cho. Heee. Omanyi baga amembuzi zine nume zeziba no omurugube. Wefuno omurugube ngesini keti ama nyomea ya tani kukwe kumbelela. Kumbe beti ya jatufu kamia tufu kamia tufu kamia tufu kamia tufu kamia. Agisa kufu kamia. Ninaka surprise kenja galo kukula gakute sebo neku neku mugongo gero lengero mkono kugenda mchi watu kumba savuwa linze. Ya isa umi mwana muwana mama geze na mkona kula wa maso gane gomwa gwansari kenyinde labi sendi kasari kerere. Luya jira banga angazi neze chitepeche gali. Kati mwana mwana yanku gambi anjirira umye na jane kasturu. Na gambi mwana mrezo no mami itase kanja korobati. Agobu zari. Atengo no imumbe jamari ya morigino nemzi. Soko tulewa no kwanza soko endabe. Unabe yusambibyo namba desi itegereza anga. Mwana mwana na manyani. Ono umuyai chandiweranga. Nchoka wanange enseno. Enseye unyisa. Ama zena atuko kunjagara. Yalita mwagara. Jukira ina sindi. Kati ina surprise jagara kunaga mwana mwana. Mama binubi yaliagara. Mama yagenda na akorachi. Naso katereza berichiringa wanovera nenta munga ya guba asira. No funoru wa wabastiri wa ya noji wa ula. Ula vilani intamwe viadara. Kahadi ya mugamba bilibe na gamba ngasima njito njirira. Jirina li nsaga nganjaga na kuno nyamu kwa nogu wenguja. Era njaga no chekiru kufana lironze muhami huo. Nibe na kukwata mune nkulipinga. Sakulipinga musima njimbu usagala. Na lipinga nchagala nga manyama lezibajia kunso kakucharu kuno. Bajiba kunso kenga zesina wako beiranga. Kwe gamba kufunisa ruto kufura wangi. Nina li nkwagala. Mbuyo nabi ya mkola. Jalibyo nabi kola ruwa songa. Yali ya mwagala nga yagala kora chimweza. Necho kukwata. Kantide munecho kukwata. Nali njagala nkukwati. So ulo kukujaka balebesi. Hashtagia. Bano bamuluga abazunga watu kilo kuteka ye nkesinga ye. Hey, zena wamba woda. Tugenda maso. Daga iba jise the decision. Kakumwana mwala. Kira chayi mkula chibi. Chomwala na kuhiranga chayi ne kuhiranga mbele ne inga vyo nabiyo na. Ba. Gwali mkwano gwe narinja gara like entufu na kakati ukubale chiri inti. Mkoyo kubiranga numa kwe kusala wamu nangi. Dabawe na wonyirira mazima dala. Na mwana wafisi manjika samba. Sema atani sokuleta we kuragana. Ndiwa kwana ina chia.
mama kati mbiyali yate nyina mayi mama ono nali manya inzo kugamba oyagala otyo mukozi kwe gana ingeza kubibikiriza bwintu nganjagala nsoke nkakase nganjagala ngeze sobo sobolo gumira ebizibu singa tukandi cyankana kubanga abagala nabatu kulusi ne bacyankana bwe nkwire mere ngeyo bane nkusambo bane nkuri nyo sobolo kumva oli na umyaye bwe yekomyawo aruka ekike kabuto atanise no chiteka kensanda go Ate nana karabo kenda kuleteddeyo karabo ki? Mwantekeddeyo karabo ki? Kalinda ogenda kukaraba. Gwerinda konzije. Bamugumu ngasoda kutaka. Onyirira mbwa gwe. Onyirira soko je nkulage. Sijja kaleta kankutwale mutwazi. Ah, wulira enena tachaterera. Ate gosaga nokusaga ngobadde oyagala omuntu. Obango badde oyagadde omuntu. Chitirira otamla nempale tezichawera vere gendo lenge na fly zitandiso kuchuka musaidi kono echa genda maso netandikwa tulaba kitundu kya kubiri nenga mwena mwena abazira bila kumutimbaga no gwa Busega tubasima nyo mwebale nyo mwebale yedala timu zona zemanye ezibera kumutimbaga no gwa subscribing and sharing mwebale nyo nabazira bila kumuntivi woli wetuli big up on yourselves mwena mwena tabu nyo sebo mkwano gwa akulachi Gwe yongerera ddala. Agira mwana mwana na muyisa bubi. Tamulese kone kuchesu butatandise kumusuba. Mama bino bye yali agala kyobula yatwala mwana mwana na muwawula. Mulimu omuntu gw'oyinza okulabanga omulabanga omubi naye nga mbeera. Kyobula bagamba kifansalira. Ojabira n'omwana w'abandi wamujje waabwe nga anyirira omulese uwa atandise okutunula nga alinga atugubala. Ebintu ebitebeera birungi oyina okuyoyota omuntu n'omuwawula n'ofuna afazaali oluwawu oba sitiriwaya n'awawuka modulongo eno kakati mama agenda ovayo sokolindeko kumbe kyeyabala akateko kamaze okwata enkolagana ey'omugundo takirabanga kawakawano ate linda nkyakusuuba naye ate nabye ngenda okukuwa Mama banange ense eno simanyi na kumanya. Mama tachikiriza. Bamuyita namubiru topista. Origina nemzi. Namubiru topista. Tachiraba angako chino ya mara. Tachiraba ya semba. Tachiraba kumbaga ya majanje na chugu. Chino tachiraba ako mama. Ya chibara anga asaga. Agendo kulaba chukuteyo. Bubaya sana. Kwano kwa yonge lili Robert. Mwana mrezi jowero. Uchina bibi mama. Ati mama chichotegeza. Yoweru mwana wange. Njagala mbere bwe mbuti wakawano. Mama mama yogedde. Choka lwanjirange mmere luli. Mbere mirembe kwa gamwe yagala. Mama yamanya edesonga ageze maso nokubiranga akola ki. Ajitereza njagala mbere nga mwagala na. Nibili bwe badde weisa. Mama zisimanyi byogere ko kubanzo no muntu namwagala dda. Njagala mbere nga mweyagala ne muzukulu wange atuuka okuzaalibwa ngakkiriza buli kimu nti mbutuufu mweyagala ebyaddala Maama yawuliranga emirembe gize mu maka naye nga jjukira taata yafa bamubulidde ekyama ekyama Jowero teyakimanya ne maama teyakimanya n'omuwala ono takimanyi nti mwana wa maka muno ali ku muganda we Ebintu bibeerayo mu nsi ng'olaba amaka ganyirira naye nga gajjudde ebizibu by'otayinza kumanya after one week nga wayise esabiiti emu ng'emaze okubwa olukumu mutwe kati amaka gano galimu omwana omulala w'ebbali ani oyo muyingire kumbe waliwo omwana w'ebbali gwe baali baakaleeta buno bamuyita lufotose mbwe kwegamba mmere ekuza emisege mbwa zirume Gavana Musa, Lufoto se. Gavana Musa, bulungi nyo Lufoto se. Mama! Lufoto se, ya ita mama. Galinga ita we, paka kwe mama na we. Mama, inaba kenyu wanu, Lufoto se. Mere kuze misege. Kapere. Kadufoto se, ga ita mama. Kumbe no mama wa Betty yaje ku ya kwati kubo najja yaja ne mwanyina Njebali mirimu Gabamulamusa Kamutono
Bano nye babitandikira. Mama yalaba nga inofuna mwanyi na baje songeno bajanje. Kakati nyabo. Kojanga atandika ulira. Na yenga waliwe songeri woje mbatenja gala okwanerero. Nawe ujitegele. Tata yafajukira. Umwano yubeti. Mjua wangoe. Mwana mzali wawa. Mbo mjua beti. Chogede sichitegede sebo. Ulira. Habi nyanyote. Mama ya luawo bitegera. Chengeza kwa kugamba. Nchu mwami omugenzo wawa. Mwami wange. Omugenzo wawa. Mkodumi wange. Yazaru mwano yu beti. Nga muzala mwanyi na zon. Yensonga kulesa wanaelea chiyensonga luwa chituli wano ulayo njagade chintwe chukumanga chilu denga chikilanga njagade ulayo chigwe chamu itirida kwa mama leongo chikola chingwa chimanyi tachuli langa ko yuki na chitufu chechata ni tata presha zamu kubanga mazoku weko joela tiyada unguru chechamu tuwale kaganga katono juki no mkazi simu angu ya mkamba gwenyabu wanji nyabu ulira milongi mekaji oma zengo jawa. Mingi ya mingi wanaze kuwa nole meseze kwa mungeri yona eyo kwa kwa uyo kubwa kenso nga jwaka lukumia wabula nozi izi kwa edda ya mbwabanga nida wali olinda chi ngomugenzi tanafa okulumia sangu manji na zendozo chiraba enso nga lwa uji furumia mkazi unu. Siya tunulange salambwa. Ruachi ya kulemele lukwa njange omugenza achari muu. Mutandika muti. Atama kaza hama mbawe kastafa. Baro uza gwaresu omwana muze kubabi ya bugaga ulira. Babi. Ono? Yama nyama na babiri. Ono lufoto se. Nejowe lwebana omugenzi. Lufoto se mwana webalie kagwa badama nyi lufoto se. Mere kuze misege. Gaita Jowero abaraga abana bamany ono mulabi no no photos bebana babidi bokabe manya abo mugenzi mwanyi na zinduzu kye anagamba uyangulu uyanjulu mwana ngo budde buchali okiraba ayibuzu bolese ohuri danyabo mukiriza era tuli wa mulungi kati oyo kumugamba atali mudami ye yaliwa. Ah, nedambe lyali lyawandikibwa dda ngatata atekamu abaana babiri lyamulandika kati wadde edame tibyamulambika omwana ono nebye edame ebigenda kola feritweta agadame tiyotaga okumanya nti omwana akiriziddwa goli mukyala era oli mukazi olusi fe abaami tuba n'ebintu byaffe ebyebbali byetukweka butakiriza abantu balabisa asanya kwegamba gena maso na bantu balaba bimanye tuba n'ebyama ninga kyegamba ono manyi nazi yakula mwenso bikali obutagena maso na kwanjula mwana yonga buchali basajja banje ninga bomanyi basajja banje balabira mulaba kyava tunulanga amataga fudde imalirize bulungi beti ave ku kintu kyokubera ngo omukozi wa nyabo wanji nyabo bwenna kulaba kakati natani kokwekenge chatabuka nentandiko kutambuliza kama ehe kuna mukazi nga kulaba tresibazi kweya nyo butali kulaba. Yali amulaba buli ango nakulaba ango jo zungira ano zunga ngo mukagwe mindi. Waliyo mugambachi. Wafurumya bange bweru waliyo genda mugambachi. Mbulira. Kati gwesebo. Kakati gwesebo wobukoti ajazunga muzunga olege mbali. Sasaze kumvumira wano nyabo. Wano wange. Kiwa benga. No wabiranga ugu nyabo. Kati gweyogera ngandi. Bobo yagalo byongera. Bobo yagalo byongera ko. Obo yagala byongera yo. Gendo byongera tusobola genda maso na kudda kuchina. Bimalira ono. Bade metu genda bimalira ano mbulunji tuleme genda ate mateka. Okiraba nyabo. Byogenda kumara. Tebali byogenda kumara wano. Genda mbiri mufurume.
Twala twala bogenda mateka genda sagala kumanyira mujja muzunga. Tugenze bugenze tugenze ne tugenda kudde nsonga zino tuyino zimaliriza. Muli jombera wano. Genda wano wanga ate buli jombera nafe tuyine wafe to tumanyira. Genda twala obukoti bova wano. Ke tujja kudda. Baba goba. Asta chali wone ya tujja kudda. Ya bagoba. Ke tukubuli. Kojaga mba bagenda kudda omukazi yagana ate buli jjo. Ya manyinto no mwana mukozi. Choka inano rubuto ruo mutaba nyiburi java dama nyari inda mzukulu laba nevale sama uliri. Mama tau bagara chibagara kubabi gabi abu gabi atata. Lufotose kuchobu gaga akuta ze mkuburi ya lufotose. Uliro mkazo yo mwanyi na zicha gambi. Wakuna mwe sobi. Ule mkazo yo mwanjo ronze ni mbirabi. Na leoka nangira anga weni nobu kotyo na chitu de muntebe chigumi de chiju de muntebe na chitu nange nge chitagasa. Yese wana mbo gorira. Sebo ne chimbo gorira. So, chona chiba denga gonya nga chijude muntebe. Kati uyu unyunga amanyi irani eh? Kwa mwanyi makufuma na uge zako kwe kaza niengo liya vaha kufumi obukoti inga wadara. Chona chigumi de muntebe chona chiringo omugugu. Kuzitambu. Mwanyi na zinsonga zinu tugenda kuzitambuza. Tuzongere yu. Kuzitambuza. Tedi kujukira. Mbintu yu. Bino na babi ogira teba manyi nti mwana alinuru buto. Teba manyi nti mwana muwala alinuru buto. Ilo mkazo urwade mabali. Yatandika kwegamba kwevumansi kukigenze maso ekibaddewo omukyalo ono omaka. Mama Jowero, kani mwana mala yali agenze kaduka akomawo. Obadde oliwa. Agenda okudda. Mama ngapo. Ngatasalika ko musale. Bachi. Mami owedduka yangi. Tonyonyola. Tonyonyola. Mama owedduka andwisiza. Kani mwana mala roza mama anyize lwa dduka. Parkinga oba akwate kubogere nga to parkinze yitawo. Ogenda parking kwa wadeta o parking ebintu byo. Kati mama yatabuka. Mama yatabuka mwana mula tamanyi. Songo lwaki mama atabuse. Yalowoza oba atabuse lwakulwa kudduka. Kube byatuseewo. Keyakimanyani ono omuwala ba Luganda ne Jowero. Yasala wa mugobe mwana mwala mumbeja Mariam. Ne bamuyiribya. Na gambia mwena akweleza anga beti. Tambula fa wano. Muzunga. Fata agazina ago fe wano. Mama mune soko linde kwa mkunyonyole chemba denko la kunduka. Fa wano. Inoewe parking ebi zina. Teka mangumu nsa wo fe wano gasia. Kwata kagato go fe wano. Kazu watunga bago. Mama mune inde kwa mkunyonyole mama. Fa wano genda wano siwa nyoko genda. Juki dari ya mwagara. Ya mwagara nwa muzukulu. Katege deni atoli yali mujja wono mwana wa mujja we tabuteze buzi genda mama munayongoba nayongobera wa nzire wa mbulira chichi mama mbulira kale wadongo bambulira chenkoze chochimba nchokoze genda tamanyi mukazi watu chichi echo mugobeza tamanyi nabibaddewo yamubuza ndagewa kwento ina babo Choga atuwa kuja mchiswa, usiri wala. Zukuluwa. Mwa mwende ya temu zukuluwa. Tumbuli ya mazukulu. Mbala. Sano kasaba ni kavamu gasia asiri wala. Genda uzumire yote mumanyira manyira wana. Zukulu nchia sobra funa abalala. Abazukulu sobra funa angabu ya njagada abana jebali ya bazara. Tonyo nyo nabia aluto. Afazali na funo muna basirivi ya jebali bali fresh. Genda tonyo nyo nabia aluto fa wana. Mkugande tambulo obla. Tambulo mvire gasia. Mama genda ngenda. Mama mwende yo genda ngenda. Mba dwe sababu ne mama. Kuru watu mjema. Mwana munu mzukuro tu mjemu ne megenda kwa erije na vanga. Handi rubuto mama. Teka tini noto danga. Mwa kumengiro mwana wange sima nyaka mutaka uto. Oluto siru rwe mbade mkweleza uoleza. Siru rwe. Ye changa mama. Oluma. Ye changa noluto na rwe gana. Takenda. Kazi watu ne maguba. Genda. Ya mguba anga chionzi ira. Please mama. Kwe kumuga abambi mama linda ko. Ya mguba anga chionzi ira. Obo zanya nuku zanya gwe. Mwana mwana mamugo banga chonzira. Na gamba zonna uteganga butezi kumon TV ya 7:12. Si wani sani. Mwani mwamukaga nure sande filmu ziba zaba na bafeba wano. Ogenda kwe mkense boko ya bina Uganda waliku Majestic Prize duka liba namba mwana mwana kwa kutano. Buy Uganda build Uganda. Bubu tuji agara kuntiko. Togula kina Uganda angatekiriko security silu nze nkulabula. Tokyo kia munga tuena lukusa. Kwa kunoti msavu noti ya muku kumi kumi atano mutano funebi singa u. Yakanya kuogera byayogera neyenga wa. Nabaga mabayi na talanta mkuzanya bina Uganda kuba kunoti musambu tano bili ana musatu chenda munya asatu mukaga. Oja kuba ufuna Busegafilms production.
Kazi watu. Yaraja na mga kaba. Nenga echaze chiba chaze era chiba chakuja. Chiba tichichachu kamama yechanga. Nenga abadamu yoyo tabitia. Yatuka na mtu wana musalu niwa musube mvili na mgulido mwambalo upia. Asobrofu nengeri jasikiriza mutabanywe inkula ganebele watebade ya kazimbi watengo oleta insasage oleta uvuji mubala mbusimanyo umwana mamuzara wanu. Tuanga atumanye the decision wajibigwera. Elanga tubanga ranyo mwina mwina abazira bila kumutimba gano kumuntivi. Woda woli kubengo uchugula. Mweba ni kubira mwagilevi na Uganda. Vijay Silver tatani kono ngabuli jo. My number one fan, my son. Mutebini hema ya nagamba ya super selector wabi. Yobiyo na mulichoda vekirungi. Kasachi wa mudobo zirino. Wemanya mutebini hema ya super selector number one. Egenda maso mpona mpona. Kane ya tunu langarama mutufu mkazu watu wafiri. Duwane yunga ate. Olu wama yecha anzi. Kufutwali ya amuraze. Bwanda yove na mguagwa. Elowa wasimuka. Gachai nukula inatambula atai na akurechi. Taina chakora. Fetu agara kumanya bumanya wajibigwela favadabi vayo tu agara tumanyi wajibigwela the decision echundu chakubiri. Gwatanda na chisoka chinonye, gwatani kide kuchino, ochifune chisoka. Yatunula mkazu watu ngaraba taina jada. Yatunula ngaraba taina jada. Nagamba tubamu ila neba nafa wabu loba technical vocational institute. Mchiwesa walinga wakava ku police. Gendo semebi ya mikono vena kubajia kuzimba kubuga mroka kukunga charani kwa TV kwa radio. Binji. Kunoti musambu tano bili ya nambili kina na kena. Gendo ige. Obanguke. Songa na aja chola po musanga Busega. Aja anjabe nduwa dezabri kikano mbani duwa na tegwa enevzi webi enjauro. Kunoti musambu musambu kaka kumina muenda bili muenda atano. Kati ukudeno ya nyumi ya mune mama kusonga zino nga mazomu gamba na abitegira nti alidu buto. Ero buto rajo ero juki na mama yeya manya bumanya nti ama anugazeda. Yatuma mwana agenda ite kojawe. Mama juki la achumanyi nti joe ero muganda wa beti. Beti tamanyi nti joe ero muganda we. Mama uruwa uwa mauli uruwa mugwa matu ya manya ama anugara bise woda giba itama wanu. Era mkazi watu yatani kukuru kusama ziga angarama vude buze kubuna abu. Ekintu nga kinu bagenda kikolera ki. Gomanyoko zara mumanyoko. Wama wanagari ya woga manyo umano waba wachibi. Efili mwegenda masu. Kalisima nji wajibi gwera chichidako. Katulabe wajibi gwera tunageza kutumanyene. Nga ye chage ndia dana masu the decision to you. Yasigala bila woza mune yunga mwomanya abantu wapakula wama nuenduwa diko. Jata kagata sima zikuwe ya ngarikono mumansuka. Soko mbuli yo chichi chigena masu. Soko liki mbuli mchatuli mbulu unji koja. Chichi chigena masu kumwanyi nazi. Yes mama. Hati mama jasi mnyonyo dembu nyonyozi. Zichavela ye. Nti munange li sichavela uwa mkazi. Omuchara ya angoba. Echangobe samune kwe kumina ando zanga nali lubuto. Lubuto. Do lubuto luwani. Kati lubuto lulu wani wawuru yina. Lubuto luwani mutabanyiwe jowero. Koja ya uliranga ya gala zirika ha. Kumasimu aga kubidua chitegeza gwa senyoko. Okay, zendeta mama. Mama ogwa muse. Mwana gwa senyoko. What? Echichiba nange kati mama na ye. Polesa kumule kawali zali nya mama ni chirekani zamu kuba. Gana ete bigenze burunji. Era chichire seko janga taliko kwe gamba katika sibanga likono mumansuka. Egenda maso mpona mpona. Bigwera wa olunaku olwale na gamba zona mu printing asi wororo wororo tuteko kuziraba zabana baffe bawano kale banga lize litambula mama wa Jowero yalabanga mutabanywe kugaba tacha sobola kukola ki kukwana ali awo ngabo manyi omuntu ali awo nga sechibote mama atani sokuyia kati ayita mukwano gwa Cindy Jenny asoro beranga bakikitanyiza mutabanywe nga muzene ya mwaniriza kuno mwana mwala kugambye naye nakagame mbere achuka nokuchuka reverse atakulira ko mbalala Cindy yalagawo ambuza Cindy jeraga Cindy tu wabimanya mama Cindy yali nyada yavambu Uganda ah mama kwa kama kikube simu yenga teyitamu
Mama sindio badomu agazachi. Iya. Kwa wala chimanya akundi ya limukazu wa Joero. Nene nawe badangi. Kume mama anu nyengiri jakumi ya mwalo uri sindi. Kume ya nambu kufaya ya gumu mwalo uri. Juki na rafu ya lema zo kume ilangi kwa atagana ne beti. Kati chowe chatu ukawu. Nechile kani ya mutaba nyokufa beti mama ya muguba. Obuna mbwacha ankarana. Tachakwana. Oruvanyi mono roku muga amani sindi ya genda mungereza. Yasoka ni yete gerezo mwalo no jeni. Mama ate katulu wacho nete gerezo nete gereza lwachi. Kutuli dewenti. Nenda vanga wakula bulungi. Weno ina ipu silivansi otakulila komba na nulichu wala chipana gavu. Nekate mama tonsesa. Mama atoto lote dokuloza chemba deta niso kuloza kati. Tondete na chemba dendo oze sawa zino. Luti ya kula bubi na imu lezi mulungi. Ati ndejiyo luti ya kula bubi mulezi mubala gavu mugogofu. Echisoka. Sindi mkwano. Oli sindi kwe ya galo kume ilangu njaga zo mulezi uwe yali mkwano gwanga. Mwengeji watu gaba makago. Ati nechoku mire juki nengeji watu gaba makago no gati tu ina chetuli. Yao. Todauna kuwa. Kati mama kankugetu damoku bakusimu yangeji eso nyue. Mujamu uzuma.